Yesu ketugene maso atende te mubende filmu stars wakutusiza kukumurundi gundotani kaputani satende tugene maso. Kakati mbufunze ngatani katule ngero kusoba. Eri mchilo bandafiba ujade. Teri inti sangeyo ukubango umude matumbi bude no jorombi buwabazugu. Kaleno tuchali kunyanyura filmu gende maso. Fredex Motion Pictures na tenga vrijo isa V. James Production inga vrijo. Tutani kaputani segende maso. Eri abazuguba no chibakura. Kukulei kani bagende maso no kutuga bantubonu. Mchilo mutumbi. Nibagenda maso ne chikorwa icho kutuga mukironga webase oyinzo chiite chidoto nayinga byaddala mubende film stars in association with the Fredex Motion Pictures actresses zako kare nembira yone yagwawo mu nyumba muno mwali mu mwana wa buwala bamukwata chiifu yifu ne bamunyweza watayinza kulekani abakengerije yeta aya. A film by Brenda Kay. Icha tani kaputani segenda maso. Iranga tu ina kulikani wa kunyumiriza wa nyumiriza na tetu tani kaputani sea. Mwanu wabu wala. Chonechi ya mtuka ku mkama ya manye. Na inga Brenda Kay. Kusikurini ya kulimbe daba za nyibo na. Tutani kaputani si Magembe Badru. Gane tugenda mula bako Magembe Badru. Tugenda mula kumufilmi ya fetani kaburamba ramba. Iranga tuenda kulika ndio subwa Nakajubi Maria wanao wanatushari kwa njuna kwa filmu enegenda maso mpala mpala. Iranga tuenda kusubwa ntani kwa chifananyi tuina masiko urahimu nga next screen kwa li tuina masiko katusabe Mary nga netu genda mula kwa nuna tuchatani kaputense genda maso nga bulijo. Inono jitwe manyikidu wanga the mistake. Tuwa china Uganda. Tuwa za nyonyi ni dela mwenda mwenda wakulanga ichisubu kukureka ni mutu wale china Uganda maso. Batu gama ni mchibi Simon Welfare. Yanga lukabe Frederick yeye. Kuwa ni kidorugero netulaba. Wabachi film jitugenda ku. Baka ni kwa mungisha Brenda. Ya koze ku locations. Atenga lukabe Frederick editor film weno. Baka ama nituinama siko Rahim. Ye prompter. Wamu lukawe Frederick na jateka msao ndiye na Magembe Badru na bakasting designer tutani kaputande setu na masiko Rahimu continuity ya jukozeko atenga kwa mkisha Brenda kwa mkisha Brenda bagamba producer Magembe Badru Masade Isa ye director ukuntiko ni batu gama nisema andadeo alikulutimbe wano unatushari kwa njura ichatani kaputandi se mugume juri ya se ngane tugende mula kumufirmi ufeitandika wabula binobio nabia diruruva imaru kureka ni mbufunze tulabie abazi guabaru mba maka nibajabate mula wamunu kule vitali bidonji iliba nanyini maka amati denisi ngane kusikure ni kuwarinyo tibihika Victoria ngane tugende mula kumufirmi ufeitandika bulamba ramba bakule ngeze ruda songa kumrundi guno tulaba sakara sakara choinzo kuite echaro ube chitundi choneche na miko kubanti obulamu njibuta andi kiro kusoke radara kubange mire banachibu gajibali haba nubibajirima embera yonayo na yonatu gambe uyandi badeta andi kila charo ira wefundikirira kube chibuga kwechire mie ira mcharo igujuda ichata andi kaputani sifrimi ya figenda maso mpola mpola. Iranga sala kunyumiriza kunyumiriza tena te. Kare nitule ngere chalo. Wala wala kodala. Okuvira kodala mchibuga. Irani tuja tule ngera gamu kumakama gundi vumicharo wali. Mukasera kanu waluwe ntambule ya boda yalietuka. Ntambule ni ya boda. Bwetuka. Tetuja gama ne parkinga boda te parkinga. Kare nugendo kwenye gereza. Ngomwano hubule nzeri ya zei. Mchiharu mama ya sanyu kazi ukula kumama. Panesi maincha kuro kuzara kujaga na nempuri la njagi dee. Mama ya uli la lero kumruni guna njagi dee. Onuchavaji asa sude boda. Munange webali.
Boda ye chale kufuga maila aviri kuluwa sozanya no kuzanya sima nyo wachichari chichuna ye jankulagi jankulagi wamana wabule enzi mkuja wano taza ye ka azane mpekera ila mama ya batu ila wengeri ya katebe babenga batu lumanu mwala alengira bulu njinyo mwano mwale enzo nungu jazari buwa tula tula ichata ni kaputansi firi mwene genda maso pane mwana wange nga nsanyisa okulaba muli mutya munange pane nga erebi ekyalo munange mama ekijiisa kade olugoye lwayambadde ekiruyisa kade werusanga werugwa werusanga watula kale nno mama yasanyuka nnyo okulekanya alabye ku mwana w'obulenzi era ng'omwana w'obulenzi ono abadde atutebbanga ddene nga tamulabirako ddala yasanyuka nnyo okulekka nti amulaba kati mune mwala tusanyisukula kale mama era denyo mami muli mcheno munange ngozi wana mama nunawe choka atu nanda banti nzize kumbo mwana obulenzi ali mukulaga nyina nti mukujja ku mulundi guno yajidde ddala ya zatyo bwatyo we yazze namga mama angaye wangambe era ne nkusuubiza ni wendifuna omukyala gwe njagala ne mukuleetera omuziga teka munange mwana gwate kunkuba tuli akusanyuka munange ono ye mama wafe banenge mwalanga tusanyisa okulaba mama yasanyuka nnyo munange omanyi bw'obeera mama n'ozaala omwana w'obulenzi nga mwana oyo w'obulenzi simuyizi bulungi kikumulamu muli naawe owulira nga totededde naye mama ayina engeri gye yatunuulira muka mwana omwami ye musanyufu kuba mukyala musanyusa naye omama ayina engeri gy'atunulidde muka mwana oyo kambaleetere ku mazzi munyweko kambaleetere ku mazzi mama n'asituka naye olumwanjulidde oli adde amanyo bamukwano gwe bino ebyabavubuka oli amuwerekerako gye bamuzaala kumba abadde aleese ng'aleetedde ddala ekyatandika butandisa firimu yaffe egenda maaso kaakati mama bwe yadde eno ate yatandika kwenyoola nyoola sijja nabba wakyayi wange ono mwana ansaze nnyo kati ate atandika atya okubanga awanuuza najja aleeta eminoko ono omwana gwaleese eminoko myejje nnyini toyinza kuŋŋamba nti oleetera maama w'omwana n'omuleetera omunoko apaana ŋenda fuba okulanga musalira amagezi gonna ogw'omunoko tajja guwasa apaana sijja kukkiriza omanyi obava ne bagamba nti okusanga nazaala osanga mwamalaalo efirimu yino ekyatandika butandisi bagiyita the mistake oba yakajjewa alabika akalonze ku makuba ajja awumpugumana abaana ne babagamba nti mufune abakazi ab'okuwasa ng'oleeta minoko egyo eminoko agireetera ani apaana n'amazzi nibadde nnabba wagensoose kwanika mu musana teyaba wakyayi oba kyakunywa oba mu kiki yabawa mazzi kale no munange oluvannyuma maama bagenda maaso omwana yeebaza kuba muna ebintu by'ekyalo nga woobimanyi kyonna ky'osangawo embeera y'ekyalo era omanye bayakweyeya kati omwana yamala n'agamu ne maama tukulabyeko twaga tube nga tutuuka ku siteegi baasi esembayo tuzza mu kibuga ebe nga tetuleka nga bw'omanyi bannakibuga mu kyalo sibakyagala kubeerayo nnyo ebintu by'ekyalo baba baagala baba bakulabyeko bagenderewo nga mugamu naye tubadde tusaba tugende maama mutabani naye mbadde nina kyenjagala okusaba namuneeyo omuwala ono gwondeetedde omwana nga mulungi muzibu omuwala ono mbadde nsaba munange omundekereko wano tube nga tumanyagana kuba mune ng'ate omuntu gw'ogenda okuwasa nemba nga si mukwano gwange mbadde njagala nnyongera omumanya wuliriza olukwesi kwesi namune maama kyogambye kyonna siyinza kutenguwa omuwala yatya muneeyo mukwano wange ate muneeyo oba oyagala bbaawo toyinza kumujeemera kati ng'agamba menge gy'agaye mubeereko mwenna munnange ayongera okumanya kuba naawe oli mwana wakuzaala engeri gy'anzaala kati ffenna tufuuse baana namuneeyo nabadde mmanye ndi wakuddayo nze ataze n'engoye eno ŋŋenda baayo ntya eddala engoye ze mwangulira zonna ogenda okweregeza maama n'ayiwawo
Mune ngweze mwagula nyingi. Ngweze nino mweze sambara anga nyingi. Muka mwana juu kwa ambara. Munange mwami. Nga situka. Ensonga mama jau gede kutaina angeri jakayana na yo. Nga genda maso. Nga mwaya kasente nga jasibula. Nga mga mune tugeno ninyi de mbigire katono nyo. Mama ya sazo mwala asigare. Efiri mwene chatani Captain Segenda Maso na tenga ulijoku wa Mimi's Productions. Tulabe china Uganda the mistake na te. Iranda bagamba bulutuba tulabe bina Uganda angabe ni wabawe chukuhiga. Choba ino kule kani ufuna mbuli ngeri. Kati nga mga mkwano. Nye munange tuundeka munange nye nye ino njano undabako. Mama mugambia mbubabereko bonna atenga omanya abaana bana abobu wala abaina okubanga amanya ekika kyakoze eki munnange omwami gwafumbiddwa gye bamuzaala namugaata omweraliikirira wadyetegereza maama olumugulaagula obusawo nkole ntya ali wano maama bagamba kikyabulijjo si kyangu okusanga Nazaro ng'akwagala kale mbaamusigamba bonna mubamba Nazara mune nakwagala wadde omwana w'obulenzi alese omuwala nga minyoli wane waba alese minyoli amwagala kasitoba ng'omwana omulenzi kyasiimye ne mbamba Nazara ye nga waba takusiimye ne bw'okola otya kale nno twakwate kubo ne tudda mu kibuga ekinyirira bwe kityo mwana muwala ndi bamulesezza okubanga tayina kubanga gy'abeera efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maso. Mwana mulenzi yakwate kubona dda mu kibuga. Naye ono yasooka ne yeebuuza naye lwaki maama? Yagambye asigale ne mukamwana. Ekintu ekyo gye kiri ddala mu nnono wano. Ewaayi. Ebintu kati we byatuuka byafuuka byakwagala na maama oba oli yamwagadde asigazeemu ate kasita nze ebbanga lyonna eriddako nze nsigaza. Nze nja okubeera naye. Ng'agenda maaso ng'apowa musajja wattu ali yekka yawasa ekimyula kye n'akitwala kirage nnyini olwakituusa eri maama n'aga asooka kireetemuko kigira tubeerabeerawokko tulabe efirimu egenda maaso era munnange tulaba kina Uganda munnange nga wayitawokko ku kaseera mwana baamuleka mu kyalo mwami n'agenda mu kibuga maama n'amusigaza era agenda maaso n'okuleka ndi ndowooza bitambula bulungi katulabe ekyatandika butandisi the mistake wanono tukyali kukukwanjulira munnange waayitawo ennaku nga ziizo mwana muwala ng'ali mu kyalo naku bbiri zokka bwe ziti nga zimaze okuyitawo laba firimu ekyalo nze kye nkimanyiiko n'ojja ng'oli munnakibuga kiba kyagala okifaanani kasita ennaku zikusangayo ezeetooloola otandika okusiiwuukirira n'obutuka ng'aliko asowerera kati mwana muwala enviiri zitunula nga byangwe naku bbiri kasita agenze mu lubimbi n'adda enfirimu egenda maaso ebyabazadde bange kakati omwana ono yasooka maama n'ambuuza ye bazadde bwe kiki atandise omusoya kuba yamugamba ennyagala ono ajje tube nga twongera okutegeeragana mutegeere nanga ntegeere kati omwana bamubuuza bazadde bwe kiri kitya namugamba nayinze ndi munaku bazadde bange baafa ndi muto n'emyaka gyali era bwe baafiira batemula butemuzi yaina emyaka 16 tunulira ehere olunaku olutalijjukira talirwerabira ekiro omutumbi abatamanya ngamba bwe baasalako nga bano bali mu tulo jjukira akaseera akabasajja bali abatemu bakugwako nga weebase ne balyoka bakukola ekyajabu baba gwako ni baba tugatuga nga bali mutulo tata w'omuwala ekyo kye baamukola abasajja baali bakambwe nnyo ekikolwa kye baagenda maaso nakyo
ekikolo kiri eky'obukambwe kyonna kye baagenda maaso n'okuleka ne bakola era ne batuga abazadde. Mwana muwala bwatyo bwanyumya. Eyo nno nga y'engeri bazadde be gye baabatemulamu. Sajja baatuga bano baabatugira mu kiro mu kirooto mu tulo oyedde oba ani yabatuma oba ani yakikola naye abasajja baali bambadde batyo ne bajja nga bakaawu bazibu ne bakola ekikolo eky'okutemula. Era we twogerera omwana mu kisenge gye yali yajja misinda alabe kiki ekyali kibadde. Kakazi katunako ne balyoka bakanyweza ku myaka gye kali ke 16. Kaana kali kakyali kato myaka 16 agasajja agali mu bukuukulu ne galyoka gakanyweza. Waliwo olabira nga bakadde oba abatuzetuzedda kano ne bakayola yola ku myaka gyako emito ennyo nga bakayola yola ne bakayola ku myaka emito nga kalengera taata ne mama batuge olwedde baatugiddwa dda kalenga n'enduulu bakakutta emimwe tekasola dde okukuba enduulu essajja ne liryoka ne liwo essajja ne liryoka likakaba ne likanyweza emiddamu. Ekyaddako musajja mukulu kusiba siruwale gasajja gaba n'ebirwadde kabuutungu sumama wairindi baba n'endwadde endala z'ezobulabe ennyo ez'obulabe ez'obulabe endwadde akaana tebakasaasira wadde kaali kakyali kalunzi n'ebisibo byako ne balyuka bakutula ne bakutula ebirundiddwa ku myaka emito ne bakatuusaako obusagwa. Kale nno kakazi kato gy'ova olaba omuntu yeebuuza lwaki abaana ennaku zino boonoonese nnyo oli baamuleepi nga buleepinzi n'atandika okuyaayaana ye kennyini yali mu bulumi bw'otalabanga obw'ekitalo era nga waali mukazi wa twafa obulumi nga bumuli bubi ogenda okwetegereza taata luwe maama luwe mukazi watu yakuba endolo ku myaka emito ennyo ddala naye ng'ekikola waali siwakyali baali bazadde be bamaze okukola ki okuttibwa yakanda kuyaayaana naye nga yonna yali abasindisa okukola ekikolwa bwe kityo. Mukazi watu ku myaka gye yaliko emito teyamanya obuzibu bwali bukoze ki ludda we bwali buvudde. Tugenda maaso ne firimu yaffe eno era nga tukyatandika naye obutandisi the mistake nga twagala tumanye ludda we gye biggwera ne sineema eno egenda maaso. Kale nno byanyumya bakuleepinga n'okuleepinga munnange baabatta kumbe gwabuulira ennaku oli mukeneka akeneka ali mu mukeneka munnange baamata baamata mutabani wo namugaana ye munnange nabeerawo nga nkuze nzeka nga mbeera nzeka munnange naye munnange kuva wennakula naye mbeera nentawaanya nensanga munnange mukwano gwange oyo yafuuka mukwano gwange ne tuba ba mukwano munnange ulira muzadde wange era kati bawe gwatwalanga mukadde we gwatwalanga nazaala awulire ono taliiko mwasirizi ono taliiko mwasirizi namugamba ne weebale nnyo kukuza munnange mutabani wo nga wampisa nnungi kadi ng'asooka mbuuza ye mulabagana mutya ne mutabani wange sooka ombulire namunenga era omanya ebyagalana kati nali mu nfo naye nayingirawo mu nfo tayogera nfo ki nali mu nfo namugamba naye munnange kaasu oba ye kaasu ki naye nga baamukuza bulungi kaasu era mwana muwala
nekirabika nti obulamu ye bwati bwabutambuza. Firimu yaffe genda maaso twaga tube nga tumanya luda gye biggwera ne sinema eno munnange ekyali ku nnyanjula. Olwo nno Kaasu ali waka teri kibi nkubanga olina omukyala wamuwasawo obe ng'owona obuwulu naye ng'obeera ku kitanda n'otunula ku sayidi omukyala w'alina okubanga derizino nti so nga ate nga ggwe omusambi w'omupiira ggoolo wandyagadde zibenga okubaawo kwa ggoolo. Abirowoozaamu naye maama we namutwalira mwana muwala ne mugamba ni nkuleetedde omukyala akulabeko ate ye yadda mu bintu byagugira. Kale no essanyu lyali wanno ng'atutte omukyala ogenda omulabako eri maama. Essanyu lyali ly'amaanyi nnyo, essanyu lyali liyitirivu nnyo kuzaala kujagaana. Maama yasanyuka nnyo ku olwo era omwana n'amukwasa n'enveera ebimuko ebyo bye yali amuleetedde okulabika nti akola ki okuva mu kibuga tugenda maaso ne sinema. N'omukyala bambi naye yali musanyufu nnyo okuba nti omwami yali amututteko mukyale waabwe. Omanyise babasajja b'ennaku zino bazibu, omusajja okukuwa saggwe n'akutwala ewaabwe bakulabe ewaabwe w'omusajja bakulabe gwe nnyabo olina okwesunaku. Ebintu sibikyali byangu bityo. Abirowoozaamu mukazi wange ye kati ali eyo okuba kati ate nange nkiraba ye manya abakyala bano babanga bagolokipe waka kati alaba omusambi ono ekintu tewakyaliwo wayiwadde egenda maaso bagiyita the mistake okuva mu Miss Productions nga bulijjo. Najjukira maama ssebo bwe yagenda maaso ne yeekaza n'amugamba nti munnange omwana ono munno mundekereko omuwala yawulira nga ekintu kimunyiga naye nga onookola ki okukusigaza mu kyalo. Jjukira omuwala ono famire yaabwe erabika si be baali obubi abaali awo newankubadde yakulanga mulekwa omunaku. Omunaku yaani? Omunaku y'oyo atalina babe. Okitegedde? Naye omuntu oyinza omugamba wayi mpa ku kasente kwe ndi munaku sirina. Obunaku mu bumanyi omunaku y'oyo atalina babe atalina mwasirizi ne mulekwa kirala. Oba ofundako ne mulekwa naye omunaku aba ate mulala nnyo kati mwana muwala munaku. Ono byonna abirowoozaamu essaawa eno tamanyi kiki kyalina kuleka ndyakola. Mukyala ono munonyeeyo bunonyi kuba zino zonna ennaku ezeetuuludde kumpi mwezi mulamba omukazi gwa atajja. Efirimu egenda mu maaso twagala tube nga tumanya luddayo gye bikola ki gye biggwera. Nagambye nga bulijjo minze nkuweereza katulabe ebbanga nga ligenda mu maaso n'okwetoloolerera ddala mwana muwala ali mu kyalo ogenda okweregereza omukazi yakwata amazzi n'agayiwa ku ttaka. Njagala olabe olwaleero bw'obanga owangala n'abantu weegendereze bantu kiboli nabo manyeera manyeera gwe naawe bakuwasa. Njagala nkutulugunye nga tomanyina nti nankutulugunya obonebone gwe tosobola kufumbirwa mutabani wange gwe sasaglala minoko gyennyini amazzi n'agayiwa eri kidumula kikalu n'akiteeka wali kati nga tamuyita owaaye mwana omuwala wange oliwa akuyita ng'ama omuntu mulamu bananga amazzi nga tetulinawo wanyi maama amazzi genva okuleeta nva ku luzzi maama saawe ati kidomula kikyo kikalu kidomula kikalu maama osaaga naawe amazzi genva okuleeta amazzi mangi amazzi ate naawe mazzi tewali amazzi galazeewa
Na kwata mchidomula ngevi vya dala chikalu. E kidomula vya dala chikalu. Sibanayi. Genke doku se. Na ya mazigenzi je kuruzi. Bane mama kuruzi nga wala te wadika. Mba kuruzi te wadika banange. Mange deku senam. Na ya mazigenvo kureta bane mama. Ate katinzile kuruzi mutuntu. Gendo ulete munanga amazi tuseka amakupa. Banange. Nzize charonga wazimanyi. Zive yeye mange yungo inzo kutambula mairo. Mairo ngo ugenda kuruze biwide charobi manyi. Muba noru ziru munga kumuruka. Muramba mumukola chikwe mchima. Kati ato inzo kubagwa semba yeye mabega uo muruka. Katingo ina kutambulira ddala wala nnyo. Obengo ugenda kuruzi. Eri tulengero mchala jali miwunyo mierere. Nengare kusaidi eno. Omwami twagala ne tubenga tumanya yali kuchi mchibuga. Mwami mchibuga jali. Kakati munange waita wiki sisatu. Omwami yajja alabe kumchala. Na mune mkwanu mpulire nondi wankese. Naga mune iramba deyo nange nga mpulire mkwanu gonde bubi. Nenga alwachi sigena neno nechintu change chijujuru mama. Echade chijujuru chafuka uju. Kumbe mama awulida. Wajagala mtu wala. Wamumisi. Nange kachaka anawade ngonsubwa. Tumanyubwe nkusuwa mpulire nsivu sene mundanze na. Naga nange dambere yungo mtuma gudi eno ngampira kwe gwenja gala nkulabe. Yes. Ane esima ina kumanya. Mwana mololo wada wakubawe na amanya. Esawa yokuda mchibuge tuse. Kadi mama ya jane soa ni mpomu kwano. Asia. Hey, sorry. Banango beda mtu dewa nunga simanyi. Muso nyuba nange sigenderede abayiridde amazzi bewo obufuba. Akirabanga kive. Kive. Ozanya n'okuzanya. Oyugo bayita Nazara. Filime egenda maso. Filime egenda maso. Katu laveru dawa jebi gwera. Tuchari kuntandi kwa ya yojukira. Bajita mistake. Kakati munange. Ero mchari ono. Bawe ya kuru request kwezi. Neba mulika. Kati kumurundi gunu ya soka. Na abuza jukire charo chari mutamanyi. Yabuzo mwana ono. Bari ya genzeke Kampala. Na kama ni Kampala sigenda angayo. Naga na yetu ulira mune ugende Kampala wano jiba mitwali ebiri n'ekitundu. Kati ekyo mutawana. Omwami bulu yaleka nga akasenti. Nga akalekera mama. Kubanga amaka gano mama ye mukuru. Omanyi waliwo kuwa omuntu ekitiibwa nti. Tosola kulaika ne wa mukazi wo senti. Ate zinaba yamba wa ewaka. Nga mama ye mukulembeze waka. Kati mukazi watu n'ekya akasenti kyamubereranga kizibu. Kati mama bulu yalaba ngo mwana nga agenze kukubo kuluzi nga sibo ruwayi mukubo kanku sibiro ruwayi no njagala nkukube ekigubo nubuko nubuke omwana wanga abuleko ni wakwata kanda besi sitegamu omulala lweru olujja lweru Nazara wafuse komando ineisa ya muvieti konga inumu tima guwachi visi huyo tamu wakala anganaku chovula aluo mtu asekense kwenye waga that is a plastic smile kati wege niliza anga nyo mtu ainzo kuseka plastic smile nga goro woza ya dara mukazi watuajia uwai wa mtega senga kabongo kenyi ni ama vivi kabongo kenyi senga chikubye wevi nyo nyavula. Nesinga Nazara na hika mwa mwikira kutari ino nyabula. Ama zinega hika.
chukanga jibaga jawaru kamara kwekambo ulawe chintu chunga iba nange ata ni ya tezuru wai umuwalu unu baga amantie kubo bomu na kutecha na henu naba alugera batuleke mku kwekaluwe chikumara munu gaba noru wano ule mekuba munaku kubanga bananga te kubo munaku ya andi badei chanyo ujirangu mdegede mu kakati omucharo ni atani kukuluhuze bintu bino era chata inza kweda bila engeri munange mama jeye kukuru lukwesi kwesi na gambo no mbusimanyu wa mreke asi ukide mucharo tachi alimu swaga wadenaka aliyao nazara yafuka nazara alika fene yeyerira yamazoko yamazoko lebikolwa bibye kitem ajja kumpulira ajja kuchimanya nti wana alimu komera mukazi watamanyi nti eno yajja ajja mukomera nazara ya munyweza alifunomu njagala nkusibira wano mpaka mutabani wange wali ko wana waso mukazi omulala wano era wano tojja kubawo tujja sura fembi mu nyumba ile ya kadongo uzanya no kuzanya munange mukazi watu ya ino kwate kubatade ya leta mazamalara enaku mfuki denaku ya chima amazi ya fuka mupaka siwari era buli kimu ya amazi nga omanje bayite omanje bachi bayita yemuga kubanga obokirira yemuga tiwali yo muga guli ku lusozi guba manga kati omuga obo ina kukirira muga nogende yemuga uleta amazi kumuga kibava bayita yemuga kuba bogenda kumuga naye aliva kuluzinga kirira oyo aliva akoze ekyafaayo kyokka nga ekyandibadde kirungi nti omuntu aba yeetisse abe nga kirira we wuukirirwe naye munange oba oyambuka bwambusi oluzzi luli wala ono ali ku fene munange ali ku kibala yeerira atuse kwekweti neka munguru za muluma aule nazara agala kusekera muli olireba abula mama aula mpulira mfa ono amanyi aline mukwano gwe era n'emirimu gyakola amanyi agikola mukwagala amanyi emirimu naye bane ng'oluddeyo ku luzzi ne mune mama nga mpulira nkoye mu kifo ky'omukulisa yamugamba aluddeyo kawena no ulirangu namunga yutuka tayagade mugama nti nokwetega yamuteze yeteze mbo yagudde nenga yagudde bambi tef tunakora ki eno yewa munanga eno trino guma anangu nakuyamba ne munesinga tufune omuntu obatu yamba ko munei mama unjewa tatu sobola kufuna muntu oi sobola tumatu abana bona babera mu maso bona basome buyaje yamugamba singa fazali bafune ku bana ate bane bobera ne mama nga taina muzukuru mulala yenomanya oyo mama aine ekizibu kati oni yamugamba nze ngenda kuzalira omuzukuru gwono otuma nakusanyukira munazala nye nkutege tale munabano mpulire mama Hey. Saba ali wano fena ali kulubayi madde manyo omwana azadde ne jajjaffe bwefe tumufula kyetwagala abeere byonna byonna byayogera abanga ateesa naye ng'oli mukazi wattu tamanyi nti yayolebwa kati omwami yafuna akadde n'akwate ku bunera akomawo ngamugamu ne mama ensonga endeese wano ekyamazima mpuliranga mukazi wange nyagala mumutwale
mtawani. Ini mtawani. Lwache viteso yu na mulimu kutuara mchara. Kati ya mgamba densa bo nyambe. Ngachari na. Kare muna ange mpuli da wano. Utuongere yu mwezi gumu. Kutiao. Nange kati ya toku vo mcharo no ya ja. Natandi kwa kutia waka wanuwe. Waandeka onja kutiao. Atandi sosalo rukwesu kwesu. Wange. Ni mama. Mutufu na manjiro kubele. Echintu chino nange kati ya mchara nalimu wasiza. Nga nange mpuli da muna ange nkoye. Obwa na munigino obwa mubuluma. Oja kuma. Amumpe mo mwezi gumu guma mu mwezi. Iye. Kale ma. Mama ya chimanyi. Omuwala ono jibako mu musibirenu. Omuami oda ja kukuko wafune yu mkazi omulala. Ye mama chalo woza. Ansibule tukingendi. Karinga mgamba jansibule kale. Ide. Aneda. Luzi. Kati aino genda kuruzato wejida aino genda kuruzato kusibula jakuruwayo. Amazi. Kasoka munanga ampere kereko wano. Unu ya chima nyakati. Omuchara ya chima ya nauka mune gendo ulete mama amazayetu na akula. Tagala kutengu wa nyina. Kubanga ambu wabakada wa baba antondo. Na emu antondo za mbakulele bintu ebizibwe nyo. Ni watu lugu njiza abantu. Na mwa kase choka mukazi wa tamwai wa decap keep. Nkenwe wera ba mukwano chikazi cha tunoka ba kyagala. Ye mugamba wera ba mukwano naye nga taina bera ba mu. Ha? Awuli amukazi wa tunoka ba ayagalira dara. Haa, ono nazara ya fuke chilara. Mwala. Kakati munange. Hmm. Nga tuli kuchai. Yeah. Nga mga munange. Mwala tanyo. Nga mga febatu wa siza munengo mwala tasola kula ikani ya kulachi. Nga anyo chai, nga tanazara. Nga anyo sukari. Mm. Tetu anyo anga sukari. Nga tuchaliba wala. Una. Ate kuyagala kuzala bazukuru katwa ina kunywa sukari. Sukari yoyo aine nge ya lemesha abana kuzalibwa na magezi. Kati. Kitegeza mama nina kunywa mutali sukari. Sukari chongamba nange da. Nange kitegeza muveko. Chikazi cha tuchiloza ni bachikola. For our own good. Aina. Munange sagala yononeke ndainzo kule meso kuzala nobera munange. Nga tozaala. Kwa kuwa baka katibabi ono. Na inga wichino kuwe. Efili megenda maso. Zala kuwa zukura. Efili megenda maso. Kaka nyuma. Neanza nyuma. Ono nga yeyo tera mu. Mukazi watunga kwa kuchewa ite chikanga baluade. Mami. Kale kachai ko. Kasuka. Kachai kasukari wadisi kasomye na ye. Nka uli deka budada sini munae. Kale itaka wawo. Mwere. Neka kuwera viza. Mbwe nako ye kuruma. Uli. Bia nabia nyota bia kena leta inachakora. Yee. Nyochayo mutari sukari. Chidi mumubo nyabo nya. This is reverse psychology banai. Zimami lero renso. Ulira. Mkakasi. Kade bami mkazi watachi uli langako. Mbubu onyo sukari, onyo nyo chai, sukari mchai. Mbo inzo kubele omugumba. Mama nange ya sayo inzo kuwa nina changes. Mbade yeah. Sishimani. Kade bami mkazi watunga bami futubarako. Nga bata aniko umuko labio nabi bami mkula. Ye, yeah, usi. Na yenga. Mi mama. Alimu mtu lugunya. Zukuru. Mungi. Kanyo chai munango mutali sukari nkuzali na abazukuru. Njaga lola be. Bigwera wa. Filmi ya figenda maso. Omwami. Ali waka. Ebintu yayoza. Kasumu. Why? Kasu. Ikasumba? Kasu.
Kati alebi ntugubi uza. Lavu we kutusiza. Nida munangi. Ebi ntu wakubioza chiri au nego manjiru wachimbi uza. Mutio. Nalimanyi. Ngamu nange nange naroza niwe naku atekubo kuwasu mchara. Ebi ntu bina wabi wede. Masi. Na ye. Na ye bintu bintabu seko. Ebintu bifuse ekirala. Ama wange. Ya ngamba ndi bwe mfuna. Kati nga soka munyonyola story yonanga bwe yali. Ngamu nange omukyala ne omulaba taliwo. Kuba mama lumu ya ngamba bwe ndi ba mfunye omukyala, nkwatange kubo ne mutwala omukyala nakola ki? Namulabako. Hira munangi twafununa ku mutuga tugende mukyalo. Mama tumulabiko. Butwa tukeyo. Mama we yamalo okulaba kumuwala. Na musaima nyonyonyo ya musima. Kati mune okumanya ya musima. Nga ngamba musima nyi mulekeremo omwezi gumu awo. Kubanga mbo ya musima nyo na musaba babereko naye. Wagwako? Ulira. Zira yondo ni mukyala. Kati nga mugamba nti ebbanga lyonna bali weddeko mbomukazi ojja munona ono atunuulira emputte alengera kwegamba ekintu ntu avudde kumutendeka kati kibirige njagala buli kaseera mama abeera ayongeza ono ye kibirige saba sinza kuwannaanyaamu yadde okuwalira kibirige bamunyonyola ng'oliwe yali tasobola kulekaani ajemera nnyina. Bwe yamugamba nti omukyala mulekera kye yakola tasobola jemera mama we. Mpulira wanfundiridde. Naye kati mpulira n'ewaka wansobedde. Mirembe si kyali. Emirembe musajja atwagamba gimuweddeko. Ali mukyalo oli mukibu. Kati mukazi we ali mukyalo oli eno. Era ka. Nga bozze. N'agamba simanyi kyakola naye mbadde ndabanga neetagamu oba ompe ku magezi. Gwe sina kuwa magezi na kamu. Nina kuwa masiru goka. Kati seba emirimu jino kutani kwenye kule na buweti. Kubajibi nevi ntubioze bomu charangu umuami ya genze kula. Echitekezo note la kusimula nyumba. Kasu ubadichi. Kena ntigwe kasu, ntigwe chibi. Sigamba kasumba. Ya mgamba nyagara nkuburi le singamba denze. Mbigamba singamba denze. Wabula kati. Gwechi wakula chichu. Kuwanga ulika sumba. Nesinga wade chibirige. Nino buwetavu. Nganze nino mchara. Omuchazi. Uchimukazi umuwa sababu buwetavu. Walo utukango lino buwetavu. Okuwa sumukazi chile mirundi. Yevidi kumuwa sanga mkwano gongo. Yagala mnemu. Bede kumpi ni mkwano go. Nechivao nechida kuchu buwetavu. Mama. Ni mkwalira kwe jange mchivuka. Kakati gwe inakudeo gambe mama u. Mama, singo noba tompadde mukazi wangoyo kudayo nga gouli omwetaga nyabe irenu. Inze mbadde nyakala njiye chilala. Nendo waza mfunde meidi. Ne mama ya. Na mga biogena binabi tufu. Kupana ange mama na mga ambo vama mfuni do mkozi. Gumuga. Ne mga muo mkozi amulabili ilamu yambe koba cha agara. Irenai. Na mga manti gwe deno mgambe. Bobo ya gara kubeira nunu wano. Mukazi wange beira nebo mwagara. Nene eri mchibuga uba ngeenda kuwasai. Kubani no mtu uweta avu mchibuga. Binobyo nabe na chibirige biyariko. Tama nyintu oli mama chaya gari da dara. Igenda maso. Netukoma omu sakara. Mukiaro. Tukomyo mukiaro. Akala matendo. Mukyala kasu. Yakategeddemu omusera. Mukazi watu ebirowoozo byamuyinza. N'amaziga gatandika kumuyitamu. Kubanga yali amanyafu nnyo omusajja essanyu lyolekedde buufu bwe. Naye kati essanyu liweddewo. Yasooka n'ajjukira. Ennaku kati gyalimu efaanaganako n'eyo gye yalimu nga bazadde be battiddwa. Naye kenyini natuusibwako gw'obulisa maanyi. Mukazi wattu baamuyingiza embuga eyo nga muto nnyo ddala. Naye ennaku zino n'ogamba ki? Ku myaka 16 obwana buguma bugumi kukaba myaka 14 ne kaguma. Nga tekakyajiku ekyo simanyi oba myaka ki
nga kukaniriza bwaniriza naye ku bantu kale abamu abakuziddwa abatuziddwa omwana ku myaka 16 abamuto naye ku baana bana abazibu myaka 16 wabawe ekimubuuza ggwe lwaki oludde oluwa lwaki abanga alike ekibandu abanda kimuga myaka 14 ino okubanga oyonza olidde naye kale mukazi watu yonna byonna abijjukira ebizibu bingi bya isemu n'ebisuubizo omwami bye yamuwa ng'amuga nti ajja kudda amunone wabula kaakati omwami taliiwo naye najja kati awulira yeebuuza muli najja kola bwasikaali ebyo byaŋŋamba mukuumeko mu nnyumba atyamu najja kola bwasikaali oba najja kuwambibwa nga simanyi awulira ali mu buwambe kati ensonga kubeera omukyalo omufumbo kati yasooka bambi neyeebuuza olwo nange bampita mukagundi olwo ekyokubeera omukyalo omufumbo kiri ludda wa kati obufumbo bwange mazima buli wa negyendi ndi muno ennaku endi bubi mpulira ennaku ensobedde simanyi kye ŋŋenda kukola naye suuka olindeku nina n'okuyiiya nga bukyali nina okulayika ninfuna ekyokkola nze sijja kufiira eno mbulaga baamujja eri mu kibuga nga mwana wa muntu kati yatandika okweyogeza alina okusala pulaani yonna nga bw'asobola yagamba alina okusala pulaani nga bw'asobola kakadi kibiri ge yadde enene gani bannaye abantu banywa butto omusajja omukulu ne batandikuga nti ate mukazi mumpeemu mbeereko naye ate ankuumeko mu nju nti ayo wamuwasiza mukuuma waleeta awusigaalwo kuba kati waliwo ebintu byoyogera ebintu ng'owulira bitungunula n'okutungunula ebigambo ebiringa eby'ekisiduunu byalimu emyezi esatu mbu mukazi we yagenda kulaba maama wo si maama wa mukazi naye nazaala we mwamulabako ki ebyo bya busiru byennyini kibirige yagaana kibirige yagaanira ddala okwo kwe kubayita okwewusiza ddala ngani gwe weewusizaako bw'otyo saagala saagala mukumalako mirembe egyo gitwala butwazi muntu okumalako mirembe gya nakakaawa yerabanga egya nakakaawa baba bagikumaze ono omulenzi alina okukyusaamu kale nomunanga bwe tuveeyo bamusiba biswayiri kati se maama ng'atandika okweyogeza ng'omwezi omulala gumaze okugwa kubanga oli yamugamba mu mwezi we guggwako ajja kulabika ng'akola ki ng'amunona kati ng'amugamba kakati naye bannange oyagala kundekawo ng'amugamba nti kasu yagambye nti agenda kujja none n'agaanye okunona kiri awo naye kakati yagala akuntwaleko leka naawe yeefuula omuntu omulungi nga bali bombi omanye omuntu omuzibu ow'obutwa omubi yoyo omuntu akuwa obutwa ate nga waakuwa embejja bwakuwa ku mazzi bwe babukubabuukiridde muzibu wuliriza maama gyendi siri bulungi maama siri bulungi maama nkubye essimu nga njagala kubuulira bubuulizi njagala era nensaba obengukkiriza mu buwombeefu obw'ekitalo eno gyendi mukazi wange namuwasa kuba nange kati njagala kugamba nti nzijja munona teri byakwongeza mwezi oba kyoba ki ogambe ki teri byakumulwisa gwomuleeta kale maama kambalinde ogenda okula eno yagamba nti agenda kumuleeta maama yasala waamuleete abagambye mbw amuleeta amugambye amuleeta yawuliranga kakkanye oba amuleete amuleete
Ebyo byabaddanziza mu muzannyo. Nkoyo kulinda. Ekibuuzo kiri nti amutwala. Ye lwaki amututo oli atali mwana muto? Mwagenda Musa za kubo. Era munange twadda mu kyalo. Mukaseera kano tulengera bafuluma migugu. Mwana mwala n'ennyambala yakyuka, mama amuwe entete iziri. Laba olujwagu. Olugoye nga lujwagu. Nga boolekera. Bannaffe bagenda mu kibuga. Laba ekigoye kye yamuwadde. Kyokka kikwewuunyisa nti omwana atunula ng'omukadde ennyo ku nazaala we. Bannange. Ekinaddirira tugenda kukiraba mu kitundu ekyokubiri. Zibadde zivudde wa Lukabe Frederick yakuwandiikira. Emi na Tenga Lujonze badde nkwereza. Abawagira bina Uganda, Uganda yonna tubaagala nnyo. Era mwena mwena. Mukama Katonda tumusaba abatukuumire.